Amaanyi ago. Kati n'agenda mukyala Oyite Ojoko n'atwala Kiyirizi n'akisalira amagezi, n'akisalira amagezi, n'akinyunyuntamu amaanyi oli omusajja w'e Congo. Kati mbu awo Oyite Ojoko we bamuyitira okugenda okulwana, okulambula ebyolutalo olwali e Luweero, ate eyo si gye baamulira nga Kiyirizi bakinyweddemu amaanyi. Mbu naye bwe yali agenda, ono omukazi yamugamba nti abamu ku mmwe abagenda temujja kudda. Ekyo nali nakiwulirako dda, ni mukazi we yakimugamba, naye nali simanyi mboozi yonna we yava. Facebook eyo yemanye emboozi ezo zonna engeri gye zitambulamu. Mbu n'amugamba mbu nno abamu bagenda, naye abamu ku mmwe abagenda temujja kudda. Mbu kakati mbu ogundi kwe kugenderayo, kwe kumukubirayo eyo nakati. Mbu naye omuyindi yennyini yabakolera kigundi ekyo, nagamba nti okukikolera nkikoledde, naye nkirabako omusaayi. Kakati nno, kyembadde njagala okugamba mu ekyo nti amagezi g'Abaganda galina okubeera nga gatambulira mu bintu bye twamanya nga bajjajjaffe, ku buntu bulamu, ku bunywevu, ku kituufu, kubanga forces ze mukolagana nazo mu bintu bino bye tulimu abasinga obungi tetuzimanyi, katugambe okitegedde. Kakati ng'oyo omwami gwe bagamba nti yali agenda eyo nga tomanyi nti nno abantu balina biyirizi byabwe bye bayita nabyo, balina ebintu byabwe bye bakola, balina gundi, kubanga ebyo byonna babikola byosobola okubakuuma nga bali mu Kampala. Kati tomanyi lwaki bali bagamba nti Obote hero waffe biki. Enzikiriza za njawulo, okutegeera kwa njawulo, ebikolwa bya njawulo, ebintu byonna birala. Kyetuva tuba nti tetuyinza kukolera ku magezi ga bannaffe, kubanga bwe nkubudde ensonga emboozi y'Oyite Ojoko ngikuleetedde lwa nsonga eyo nti bali be bakkiririzaamu ebintu birala. Lwaki bagamba nti Obote eyagenda n'abba e Congo ne batta n'abantu mulungi nnyo era muzira era mulungi ne bamuwa n'emidaali? Lwaki? Kyebuuze lwaki baweereza ani? Emirimu gyabwe gyaki? Gikwata ku ki? Kiki ekigenda mu maaso? Yabakolera bo ng'ab'obuwangwa bwabwe abalango. Otyo yabakolera, naye ate yabakolera bakkiririza mu ki? Bo tebaagala bulungi, bo baagala omuntu omulala agenda ababbe. Anti obulungi bwabwe bwakubba na kutta. Bwe bulungi bwabwe, bwe bulombolombo bwabwe. Kakati ffe tetulowooza nti tuyinza okukolera mu bintu ebyo. Ezo ze nsonga zetuteekwa okulowoozaako, tulabire ddala nga tudda mu magezi g'Abaganda nga tukimanyi bulungi titukole ebintu bye tumanyi bye tutegeera, amazzi gakulukutire gye gaali gakulukutidde. Awangaale Ssaabasajja. Awangaale Ssaabasajja Kabaka. Kambatwalirewo mu buleeke nga mumaze okuwulira ebigambo by'omulongo ebibadde ebirungi ennyo. Tujja kukomawo era twongere okubittaanyaako. Attack squad. Baganda bange tukoye n'embeera, tukoye n'embeera, tukoye n'embeera, tukoye Abatudde mu byalo, n'embeera, abapatikana mu tukoye kibuga, n'embeera, abatuuze tukoye mwenna, n'embeera, abayimba oluyimba nga tukoye luno n'embeera, mu mboozi ze munyumya. tukoye n'embeera. Enkyuka mu nkola bwe beenajja, njagala okubeera mu kikoosi ky'abagikulembedde. He, ogenda ku kkanisa osangeyo Katonda, naye osangayo bulimba n'ababuulira mu bukodyo. Ebyobufuzi politiki saabimatira, naye ebimumenya kuba abisangamu obukumpanya. Mu kiseera ky'okulonda obululu obuteekayo n'osuubira abulidde eggwanga lyaffe okulijja mu sso. Nze siri politician, ekyali ndi rapper, eddoboozi lyange lijja mu ngeri ya revolution. Soma amawulire gajjudde contradiction, obulyake butaamye, corruption ye fashion. Minisita eri omusanga talina nsonyi, abaana babonaabona, abagambo bamufa mufe. Osuubira ensi yaffe naye okukyuka, bakwongera bikubuza mu bwongo bakukwate. Baganda bange tukoye n'embeera, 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 tukoye Bita eddoboozi eryokuna mu bwongo ly'obuuza ku Yesu ne Sitaani, obwavu ne Geyeenaani akusibidde mu sitoole z'okugootaana, okanudde n'abiri paka lw'ofuuse maasaana. Manye abamu abagenze mu ntaana nga bejjusa obutoogera bizibu byabassa. Bakomawo mu maloboozi mu ngeri y'emyoyo mu revelation okubikkulirwa, ne bw'oba kasiru oba kiggala oba muzibe, eddoboozi lyogera oyimuke. Eno embeera bwere ng'omutuuze weefeeko, kyawandiikibwa ne Mungu ayamba beeyamba. Bwetakola tolya mu Kampala, emirimu gya bbula, obaawo otya? Teryamanyi, teryafaayo. Kaseera ke kano, va ku situulu kw'otudde, weebuza ebibuuzo by'okukujja mu mbeera. Baganda bange, tukoye n'embeera. Kano Tukoye kaboozi n'embeera. kabuyapatikana Tukoye abaana mu ghetto.